Ngenda kuzo mweza makumi ya satu mwezo ugo kusatu mwaka guno, akachika kavuna njizibwa kugaba kontrakta ezo kukole ngudo mchitongole cha KCCA, kawaya ripota zo kugaba kontrakti ze ngude zitalizi mchibuga Kampala, ngabwe chari chisabidulu chikuru waba kansala ku KCCA, basobolo kuzeke nenya, na kuzula vurugu wa gambi buo kuzeto bekamu. The document on Kampala City Road Rehabilitation Project, Lot 3, from the road area. Wabula oluvanyuma lw'okuleeta kontrakita zino, olukiiko lwategeeza nga bwe lwetaaga akadde okuzekenneenya n'oluvannyuma lukola alipoota n'okuzuula biki ebiri munda. Olwaleero, ex-director wa engineering, Mwami Kwankwasa, aleese kontrakita ezo. Era ne tusaba City Executive Committee ezitunulemu, ezinnyonnyole bulungi. Ekomeo mu kansu nga mwenda omwezi ogwokutaano 2023. Ogwo gwekiku. Nina obukugu bwe tulinako tugenda kubukozesa kutagaanira. Naye nga tubakakasa. Olwaleero olukiiko lwa KCCA erutudde okwanja ebyo ebyazuuliddwa mu kontrakita zino era wabaddewo okusoyasoya ebibuuzo abakungu abatali bamu mu kitongole kya KCCA omubadde amyuka executive director akulira akakiiko k'amateeka mu KCCA awamu n'akulira akakiiko akagaba kontrakita bano kuli ku bizuuliddwa mu kontrakita ezaweebwa amakampuni ag'enjawulo okukola enguudo okwetooloola ekibuga Kampala. Yebigweredde nga abakungu okuva ku ludda olw'ekikugu basabye okubawaayo ebbanga basobole okukola alipoota enzijuvu ku ebyo byonna ebirimu alipoota za kontrakita era omulodi Erias Lukwago wamu ne bakansala batubuulidde ku bimu ku bizuuliddwa mu kontrakita z'enguudo zino. Tumaliriza okuleeta okutaganjula kwa kontrakita ezaatuweebwa era tuzudde bingi nnyo kakikya gwe tuzudde mungi mu bufunze nga bwe tutabaako kye tukola. Loni eno ya trilioni emu milioni dola bibiri kinana munana eyinza obutavaamu mulamwa era tufunvulidde tusinzidde okulaba nga bino bye tutaganjudde tutaking action. Azeewo okugenda tutegedde nti bakontrakita bana baweebwa emirimu gyaffe tebalina address. Abamu mu bo tugenza okusanga mu contracts nga bagana okusayininga ebbaluwa ezikkiriza ntukkiriza kontrakiti yammwe so saayinana bayinza okutufukira abafere. Ekintu ekisinza okutumalako ebyewuunyisa ku kontrakiti zino ezaleero ezize nti zirimu ssente ezikwata nti gwe ekitongole ekiwadde omuntu okuzimbira oluguudo ate okwata ssente n'osasulira ekitongole n'osasulira kampani eri omuntu gw'owadde omukozi wo n'omusasulira ofiisi n'omugulira entebe n'omugulira airtime ebyo biri omwo kirimu abantu nga yagenda n'asayininga endagaano on behalf of contractor oba oli azimba oluguudo ate n'akomawo najja eno ng'akola ng'owa KCCA. Kwega kirimu conflict of interest, kirimu abantu okubulankanya ssente, kirimu ebintu ebyatebamu bingi nga okupromising okuzimba obutale n'enguudo naye bateekawo buteesi kigambo bateekawo billions naga batugenda kuzimba obutale n'enguudo tebataddeyo nti katale ki luguudo ki tugenda kuzimba wa public toilet. Bano bategeeza nga bawadde abakugu bano okutuuka ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujja baleete okwewozaako okwabwe awo nabo kibawa amaanyi kwani gwe bavunaana ku mivuyo egizuuliddwa. Era naye batusabye obudde katubaweemu benefit of that. Mulundi gumu gukago leero katukkirize nti batusabye tubaweeyo obudde mu samara yaffe gye twakoze era bagamba bo bayinza okuba balina ansenki endala ku kyo. So tubagambye ze contract mwe mwazituwa kati nabo mugende mudde musunule nga bwe mwazituwa mutudde mutuwe ripooti ffe gye twagala. Era ng'ennaku z'omwezi mukaaga tukomawo wano tubawadde omwezi mulamba bagende beeteeketeeke bajje bewozeeko kubanga tosala gwakawala nga tonnawulira gwakalenzi tubalinze nga mukaaga bajje bewozeeko olumala okwewozaako then ffe tutaking a decision esembayo ku nsonga eyo naye era bo basabye tubawe wiiki bbiri bakomewo ripooti eraga okumenyaamenya kw'essente ezo in detail mpozi n'ekirala kizuuse
fear je twaina uri je bali balwanyi santino engudo ze Uganda singo kuba expensive in Africa era chizuse with the evidence of am contract ezo tengudo ze Uganda ziserebwa kusinga ze Kenya ne ze Rwanda Lord Mayor nebanne bakombye kweri mane bategezanga batagenda kutira muntu yenna kuliso nga government nebwena abevuddeko lazima bakusasulira byonna bibabulankanya yensonga tukizudde yensonga lwaki bali tebagala bazituwe era kiba zikukulira erebyo bali bakukulira twabizudde kakati akaseera feka kutakinga action era tuwaligwe tugenda kutira liso ku nsonge kabe munene afana natya kabe mutona afana natya kubanga obuyinza butuwebwa mu mateeka nti tuteekawo recommendation nti hivyo onaagobebwe mu kitongole ona prosecuting bwo avunani bwe misango obona resigning obona kati obwe tusigazza contract era tukakasaba na kampana ati tutuse kuchimusi kitukizganyiza ko ndo bade kukanya mu kawairo ka solid stage no ya signing aso temuina buyinza so bwa signing abira alpha ndi kugamba ya kamaradi ona itakola nso bintu bali ne tuba jukiza tuwanu parliament walabye nchintu nga antone jeno yenyine nyine akuri abantu ba solid stage no bona nga advising parliament kuteka ya homosexuality bill chokati bo yamaze na damu na advising jeno Museveni era atenga mugamba bilala haina damu mu parliament ana yagamba bila so tuba tulagamba kesi CNT ne solisajira so lokoza nsobi oreye mbere genda maso kulaba ne distribution no genda mu sente zengudo no tuka no ganti muri muneza condom can you imagine mu sente zo kuzimba engudo tiza kuwa ba contractor condom ne bidale bintu twebita tegereke.